mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nzisega wa molishit omuchara Esther tusazeo tuje tumukwasi ibibye tumuwe ibibye mufulu nowe tweya mubikola mwatu ate adeyo mugwanga ya Saudi yava bintu bya webile bulungi nyo bifananyi kosa ne video manisa li abantu bagamba nti bifananyi tubikubira ddala ne video ne bawakana bawakana teweta gwe babalagako okubalagako bintu bigenda na bujulizi bintu bigenda na bujulizi bigenda na bujulizi sikirina okubuzi sibye bino ebintu bya muganda waffe bino byenyini byenyini eno ye album ey'omukyala Esther temumala nga nnene yesali eyo yali yenkaneti eyaki oba yo mikolo tonagikola sinafuna busobozi sibye bino ebifaananyi byokwanjula kandi teke wano mwenti fananyi bana buli muntu nze musabira atuuke ko kukula lino ono ye mwami mama obiraba kiriya pikicha ono mumanyi aliwo uyu mukanzo ye mulera ndi mulera ekanzo y'omulera fananyi weebiri bifananya ddala bulungi nnyo sali kino kikuwa ekyokuyiga nti emikolo kintu kikulu nnyo ngali guno teteggwaggwa gaggwa ebifaananyi kati eno yewali ebyembaga eno yewali ebyembaga mwami yanyumira ddala ebifaananyi obirabye oneeno nga bamunaanika akawita kyebaita okuba omuntu empeta n'ebyenda nebimwetokota bamukuba empeta nebimwetokota so nobwe kiti omuntu tabeera eyo n'agamba nti sega wakola ku bankuba kyeyuka n'aba bulijjo kasitoyagala pikica buli kimuaba bulijjo be baliwa oba otegeeza ki aba bulijjo be bano abali mu Uganda Baba bulijjo. Baba bulijjo. Bankuba kye boba baki ba. Abo. Balumuna lumu. Kati abereri. Ngagwo. Anti leri eri na yabera wa bulijjo. Ewa. Eri kati oweli ayino kyogera mu Luwarabu. Nti noki. Nti shagala wa bulijjo. Owawe bate bakyogera. kale katubimuletere. Manyi naye okyajjukira gye twagenda luli eri salita gwotera okumbuzi gwe wakwata omukolo sali gwotera okumbuzi nze naliwo nga buli kimu nkikulekedde kalale saagala kubuuza olage nti nno tomanyi gye tulaga ekyo kimanyi bulungi bulijjo ogwombuza ekyewunyisa nze sikubuzanga omukwano gw'amaanyi okimanyi nti omukyala addayo kukye atadayo kukola yoki ali kukola omukolo gwaggwa omanyi buli muntu aba n'ekirooto kye kati bambiye ekirooto kye kiyinza okubanga yayagala kumala kiggala nga awulira yeegoma naye okwambala kaweta ekyo nakyo n'akituukiriza era ze zimu ku achievement ez'amaanyi yasobola okubanga atuukiriza si buli omuntu akituukako sali oli awo naye oyinza okubanga omukolo gw'okwanjula tegunnaba ogwani ogugwo ankisinziira ekirooto kyange ki ki ekirooto kyo wali mbuzize ekirooto kyoki kale ekirooto kyoki sokoleke tukwatawa noba eno anti kati gwambuulira lindako luli twayite eno twayite katuyite wano kati oba tuyite wano kati olumu kubira essimu tolina gea tayima tuyite wano nga genda mpola omanyi naawe omanyi okuvuga nga kati ngenze mpola mpola
Dinda, Covid. Hey, so call me today, can we work down to a talk quartet? Can you watch your auto church? Dinda, come a look with you. I talk with a watching and the Tigira. You got a new color, Hija. Hija? Be a look with auto yard. Which one? Ekiroto kye kya kwanjula. Kakati. Tutuse wano amakubo we gaawukanira. Tukwata lino erya ddyo erya kkono. Wano ku kikomera kya 99. Wa Esther. Kati. Ne gwe tomanyi kulekera. Kati tukwatewa. Ati kati gwe abadde akutte simu. Esimu ne yatayimu. Kati yiyo ogikutte. Yiyo ogikutte. Ojikuto okoze woti. Soka nono jeku. Njagala abantu bakulabe ng'obula. Omusajja omukulu ng'obula. Sobola kubula. Oli ku Ugandan Lifestyle, amanya Sega Munishid. Wamu n'omugole, Esther. Esther omukyalo w'embaale. Omukyalo yalokoka. Era kati ng'ali mu Yesu, mukyala w'omusumba. Then in those fetwe yongerejo. Niyo kusanzoli musa nyufu. Anti mwa mendina. Hey! Hey, chanalisa vidi. Anayirulika tinalisi ngonga. Okay. Naikati mukama yampa. Hmm. Stiwa nete nchede za katuenda. Ndaba mkugumule chizimbe. Hey, chizimbe tu zimba mpola mpola. Nyumba ya maka ya achi? Ya maka, gafe. Hmm. Tuino kuchizimba. Hmm. Tujingire naye atenga akuba nti it's going to be expensive. Okay. Mende njaga kusoka kuduka yo nsobola okuweereza akasente tujimaliza. Ugamba okuduka yo bangaga okuduka mu Uganda. Ye. Yeah. Kuduka ko mu Uganda. Oyagala kudde eri mu ekiri mu nyumba mwe walingo oli eri obogera chusi. Wali wankolera bulungi. Jogenda okudda. Dindako. Ogenda kudda yebweru. Njaga kudda yebweru. Kati tubale miezi emeka go kuddayo. Mwezi guno gwenyu. Hey. Ogenda kuddayo kucheyo. Nakuddayo kucheyo. Ngekigendererwa cha kuzimba nyumba. Kuzimba nyumba ya fe. Okay. Naza bapangisa nakwevuka. Kubanga miezi ebiri. Mm. Buli kimu kubanga wali bwe nalindi na wankolera kiramu. Ani agala okwevuka? Nze. Omwami agenda kugulira motoka. Tulina okugula motoka. Yeah? Ekintu kya kubeera nga mushearing. Mukyala w'omusumba, kamoro kakyako ke yandiyagadde okugula. Ipsam. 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 Eyo family car. Ate abaana tetunnafuna. Anti gye njagala. Were nga twevuganga manya abasumba babayise wano. Kati juzi twagenda ku crusade anti omwami alina boda. Natuvuga boda yoka nankuba mu binya n'amba ina yomukama. N'omukama nina okuddayo. N'okuddayo tugule motoka saagala ombugire ku boda. Kakitegeeza mu nteekateeka yo emyaka ebiri gy'oddayo gikumala. Gimala bulungi nnyo. Gwe ng'omukyala tolina kwogenda kweteerawo. Anti kati kyengambye emyaka ebiri egyo mba nange nina okugulawo.
era kimba dem planning angulewo sokende kenga ngudeo ka project kange okay yesi kaba pansa deni nzuruke ufuno omuntu naika sego olin kwesiga soba uchinkolera okay tuberenga muchikwasaga kunzimbira ko nange ngo mukazi teke wakange bali neno musumba na inga tulina wao eh Kadisi kama kamwe bali kano kabera kange family yange ne mama baganda bange eh ako gatenga gadde oteka waka kebali so akam so sa kamwe bali enyumba yino kubere yamu okay yino kubera yafe ni zino wetu zimbi mizigo kubanga wetu li wagazi so zimba uneza abapangisa nalabanga oli ku mukologo gwembaga nenga esanje liku gwa mu face Ye, na kuba nalise kisubira. Kicho waito subira. Tinange njya kufumbira imbaga. Bantu bangi kubanga nze nda aba sister bange bonna. Bafumbidwa bwe batyo. Kati nze wafe, nze nakole eri. Nsobi tujiteka kuba sali aba batwala ne batakola mikolo. Ne banu basali. Ne batutwala ne batakola mikolo. Nze nagamba a. Niwe mfumbirwa ndi myaka 8 n'okuleta omukolo waka. Kwegamba okufumbirwa kadali n'empeta ate n'omuntu gw'oyagala kyekyali ekiroto kyo bibyali ebiroto byange omuntu gw'enjagala ate nga tukoze embaga aze mu makati sinayanjwa ne bamulaba naye ekyansanyusa mu byonna omwami wange buli kye bayagala zibasi naye buli basa gye bagamba twakugamba kino nga awaayo kyagamba ne bagamba ah mwana afunye omusajja mugagga muvundu Mufunzo msaji ya kuwe sechitibwa. Nyo. Kubanga ti yavamu nga tava anjiwa. Nga tewali ye mulugunya. Okay. Era chovula walaba mkwanjula amazina webavayo. Nebateka ubo ne family ne kuba amazina. Nga bunante batuma. Umanyaba kuba bere yunga baga amanyanda bobe basa ya nga ajidesi. Anche. Buli omu yali contenti. Buli omu. Buli cheva ba musali na chona. Bagamba tuagale ntewezi ntebiri. Mbuzi biri twagala zino za mama za senga sente za tata zentebe bichi byona be bamusomera buli we baje yeso twagala kino kyo twagamba ngazi wa twagala kino yali abyetegekedde ngabyetegekedde ndaba abenganda bonna abali embali bonna ku mukolo gw'embaga baalibo ye nabo anti baje okulaga ne wagamba tulina okulaga mu konti naffe tuze basima Okay. Che yabalaga bayite bachikiriza. Nali nsubira anti tukena soka tukola okwanjula. Ale tuyisewe emyaka tukole embaga. Lwaki gwa kigatta wa munoga kanchi chimalidis. Aomba mpade sitani gapo nyu. Chintu no chinyuma nyu. Bino byali mu rutalo wakati wakadona ne sitani. Sitani aomba muade gapo. Awo abayi no kuyingirawo. Manyawo kasito gamba tumaze okwanjula katulinde embaga. Yenda kweka angalusi ofumbidwe mbaga tewali olusi sutana abakubye nga mwaukanye nga temufumbidwa nebo bibawo nga mubakole bibawo wade toli mulokole omulaba agolo kukanye oba family kati ze wafe oba yo musajja obani oba lusi wali obwala wali bumukwani sana atabuwa sakati nala nebuluwa na bobwe bwera bwegwaniza so siye bwegwaniza aba yafuna the number okay nga inamba yeweri naye kati bunonga bomwega musumba nga bomwe molera bwaka kasakulu naye kati bonna bwa mama kanisa jali baka kasera abalala tebajjanga na mukanisa banyiga bala banyiga bali ba aga mauli rogajjawa anti kati nze ngenda mu chachi ne ngotula wali ku ntebe iyo ntula wali ku ntebe Nga gamba mcha msumba bawereza gundi tebachaji bade ba programa bade nga bali mu praise and worship nga tebalabika no manya ndi balabika bali ba beyambaza obuntu ntu omusumba abalabe ne musumba nga yeyisa bubi atatya amaija tuvude ne musumba myaka ena musajja agumikira gomanyi sebo gomuntu okubeera waawo nga gotomulaba nga golaba waali eri bweru Miaka ena twatandikira elegu. Legu tekirere ku boda ya Uganda na Sudan. Yetwala bagani. Uyo nentuka na ngamba tugeno banengana, ngamba zengenda bwe. Ne musajja gumikiriza agamba nindu yali bwe. Tekiba kyangu. Kiba kisacha. Na maka by the way. Unasonya okuru lugamba. Amaka bwe gali. Ekitundu nga kyabagagga.
nze na ugamba tulimu bagaga tetubeera bafu tulimu twe abalokole obeera kati bani omukira aba abakyali misi omulokole yena abeera kali nange ndi omukumitwe kasi obeera nga wakiriza Katonda sali kati gwe tuba tuyita omukira nedda ono sali yona yali mu Katonda wadde ali musiraamu naye nga akamanyi Katonda nago tugubale ng'omutwe Dabu mtuwe. Yee. Kati kakati. Nemusara umu na muga matifere. Uja sigarida. Katugende kuuntebe rodi. Wetubatu sinzi ilao. Sicho senyo. Omami yono. Nga kwebola ba. Ya kusupporti nzo kuda yokola. Yanti ya nzikiriza ya ngamba. Buza. Na ya ngamba buza Katonda. Katumaliwe na buza Katonda. Yamu kama na ene ndabanga. Echintachi. Munga ninyi ila nyunyi nzila yu. Niamba mkama na yaji. Omuntu omugabuza Katonda. Akula ati omwebuza ako. Anto yingira mukusaba nokusiba no wewayo nga nakubiri no yingira mu dry. Okusiba anti obatolya. Batolya no yingira mu dry nakubiri teri kulya teri kunywa. No genda wali mu kakorido. No buza Katonda. Kati mukama akuletere. Oli mukusaba nokusiba. Nakuletere ekiroto. Nakulaga obe chinta chirimu wabata chirimu ero labanga tachirimu. Bosi bobatolia. Obatolia dry era tolia tonyo. Ngatonyo. Teba era okulia. Era nze kinalabye nga mukama akirimu. Wanondaga muntu banfunide nakubi. Kale be malo okumala mukana ako kunywa. Sobala gena mu dry. Techi so kana wa oboli. Mba kankamala onyingire dry. Neda oboli di. Dry ova kusawa mukaga gwa kiro. Jibaita dry. Pake encha. Oba na mukama kusinze na kubiri mpaka encha sawa ku. Ntandise dry, nina mali sawa nga si. Neda ino si dry. Gwetandi kas de rosa mukaga gwachiro. Ani. Gwe obo ya ga dry. Nina bibi ichi bya nina kunzi. Katonda bya nina kubaniza. Kunzi si ugama anti kulike omuntu ayine bibi. Kunzi kuno oyina okwerwa nako omoyo gugulaga. Kusinga mukama. Ogwange kugenda mujjana. Anti katuwebu, singa mukama akuita sazi na gamba, mkulu gundi changu, ulagawa. Musabale mekumbi tabami. Anti chovula unu kuingida mkusaba no kusiba, no wene nye bibi, kubanga fena tulivono ni musimu. Temuli matu ukiri dene Bible letu gamba. Katu ukira wano nako zeji. Tewali na ikatu mchozali wa bimeka vyo. Biliwa. Ebi vya sali atebe vyange. Sali vivye, nawe vivyo. No mchala vivyo, nange vyange musumba vivye. Nze bwe ntunuulira abantu abonoonyi nguma ne mmanya nti ati sikonzi ugundi waabajaali osali waabajaali laba n'entula gyatudde ali mukwonoona oba kati oba ebyokwonoona empewo mujjana tebibaayo nedda mu nsi buno olina okwefaako okulaba nti omwoyo gwo guno omubiri gwolaba guno nvunyu kye nkubuli amazima abantu kwe batunira ne baga ekyana nga kinyirira naye nga kinyirira nvunyu njere. Nezo mvunyu. Zona. Wekuwa kugenda mutaka wewuti. Nakusatu kufuse mvunyu. Na yo moyo gugula gawa. Katika kati. Mchala. Ani? Mchala. Ikanga kikuwa na kukula. Ninawa narubamu yevi fanda njibia. Netu aso kiranti mkwa anjo. Nebu waba jesa nukulu. Nebu Awana. Soko bikule kawo labe ekifananyo bapiki kyali yoyo. Ikala je yo gidera ko. Obala itema. Katonda. Ekyo kyenye. Obo mwami wo jamujuki. Njamujuki lawo nanga bamwambaza. Okay. Nanga bamwambaza gundi. Kamuli, Sister Ruth inga mwambaza. Tuwa gambe katusoke tuweka wa wantu bo singo kwa gara si manyo ba sibebo. Kwa nateka wa mama. No mwami. Mama uno na ima. Ono kare. Hey. Mchele de umami wanga wansanyisenye. Hey. Umami. Umami wanga wansanyisenye. Ne msumba Mike uno wano. Yoyo weregu. Weregu yono msumba Mike. Best man. Hey, best man. Sister Ruth, why Jesus coming soon? Bibi nebirabo. Omuka afune nkoko. Bana inga tesabira bati. Ebi nkoko? Pozi mwali modio fetwali. Mwali eri. Ademo kilizo bibi.
emere yogirabye nafika nono ayi kizibu eye mbale posing office eno kumbage naye mbale eh hey. Ndabo omwami buyo bamuchimayo banaye eh hey. Abayo ba eh kwali kumwenya kwenyine kwenyine yes, smile ya man nange onansonyi wokwetekamu nange nagambi rwachi seteka huko no kubera kati bali tegeya uti anti dange ne namukulani eh muwamanyi manyize na bano be bayita balamu bo ano balamu bange mumukanya bagamba balamu babera bazibu ababo mukanya mama eh mama wa mwami mama bano be balamu eh mukanya bulungi eh tukanya bulungi ne olinga entunule ne yali ajetegekedde ye no kwa ichintu na ina chete kikira da kwanga nari njaga mkube equalizer na yaga amaso musumbo mulamba chichi mtunuza buati wa maso galavu haba sumba baba nilafu iiii iiii wanti kati akasea katu kawa wanti mkama wakuo umubezi umubezi mna ukubele ila nilafu na tunu ya chinechimuli ya biyo kuri ya biliko safu naku ai ebyo byali byangezeka eh hey. Ano kwa no kwangezeka zeka tebera wali yako obufumi to buneno njagara buli wona alaba ko kifananye ngo okola ki ngo jukira omwami ngawe byali kati bineno byakwanjulanga olabeyo kati theni kambukewo olobudde siwe kiri mbibukewo ateso kenkulage ko ne kubyembaga kati ebyembaga biri eno wano nga musala keki ate kye gauni sokera ku gauni biri eri gauni joyagala gauni oba joyagala gauni waliwo waneno batuli mu kanisa omwami wa kamusisinkana wano amazina ge mwazi na mukidala nange saka tegera ah agaye waneno wano nga tujali ku kanisa wano na wawo mama yeka anakola bulungi ngali ne muwala bwe sanyo lyo kalyo ka waneno gauni kati obukaka fuwe bulinti mwasa ininga twasa ininga mwasa ininga omuchala omwami certificate yino muchala musumba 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 mike musumba mike yono waneno ngasa ininga ngasa ininga okusaini ngoba ndoza kuli uno wano nga na yasaini ngoba hanga saini nga wano nga akaweto bani yali akambazani nze nali nyambaza omwami wano omwami ngo mutaka akaweta kusabirawo naye waneno nga yambaza akaweta ebira yirondoza nebigena mu maso okay. Waneno wali mukuni nenga kamwenyo mwenyo kachaliwo mna ekyo tuseko kiso bali mukugeyo balaba gwuliriza bulungi nyo tebali mugeya ya yali amu aha katuja kudda moje tegeleze bulungi yeyo albumu yachi ye bifana ni banange ngifunye gwamanyi wona abitereka era bika bulungi ayi ngena abitereka bulungi okay njagalo beko abantu bokubirize bananga abantu bawase banabwe ekibi kyabulayo eh video ati twagambe flash eh anti kati sio baba gambanga sina mafuna vipi. Eh. Bagenda kunta ngenda nayo nuno. Ogana nayo. Kati bili kuneno. Kunu. Kwezilizo nazo. Ngenda naye bwewe. Oina watu zigeze siza waneno. Eh, nenga kwezilizo na wasojitekamu. Wasojiteka ojojisikamu eno gundi. Noteka mu musimu nolaba. Eh ne musimu memela kati chija. Eh sobolo genda mu boya kateka mu computer ba muchi. Osikako kano. No yingiza mu. Sibi ebyo. Yebino tata nayanziza nayanziza. Tale ka. Kwasinze mu kintu kino. Abantu bakubirize bawase banavu. Banaye mufumbirwe. Banaye muwase. Abachali singo muri kuti muraba yoze ndi kuti ndi mu kintu. Omukubanguwa cheyo asose okurabikira kurabisa yironga akubye omukoro. Ngamba kubye ikolaiza. Muntegera. Eh? Ate ebipya bichali. Abantu babereyo nagamba nze. Okole mbaga nina kuba ne kalina no tachi kati fetuli mukalina naye katutandisa okuzimba okay ekintu mina okole mbaga nga mukama kaba wadde
n'emikwano banaye abana bayimirira era nebazanyo Jesus coming soon nebazamba sada church banaye abana bayimirira abana bari the happiness women intercessor emikwano janga bajanga mu inbox nga bazinte rap mu inbox yange banaye mikolo olaba sente wezijika olaba akwagana atakwagala ku mikolo sente zikwazita wezijika nga mazi Mikolo jinyuma. Kati oda yo mchiyumba. Ngo mugole. Ngo mukozi. Atenga. Mama we kanisa. Nga mama we kanisa. Ok. Nenda kudaya ntitukole ya Kristi enyake. Vili kumarize chizinde. Wanga chizinde. Tuino uchimala. Wetuna agana uchimaliliza utu watu sembi. Kata utuino kudaya kuwanga katisente. Wanamuyuga na andabo temuli sembi. Umwami waleta nange wende kubanga umwami ajosigala nga akola. Umwami ajosigala nga wakola. Niko afuna yuko chachi. Mweleza hili gambo nga tusibula. Umwami wange kwa galanyo. Atina uweba kunjaga. Mutufo ndaze labu. Ujindazi. Mchana mchana baka tuonda ya mpa unemikono evili. Ye chuchi mpia chinkwasa na emikono evili. Abasoma baba nirafu. Obalafu baba banyina ya katonda. Ya katonda nti. Eh. Eh bamanyi kati balina kya musayi sibino bya ku bipinga. Okay. Eh kati bamanyi te ya musayi so ne yanziza nyo mwami wangwe bali konja gara. Ya nanga kusubuza nja kwa gara mu Burundi ne mu bubi. Mu bwavu no mu bugaga. Aha, kabubere mu bugaga buka. Urabote. Buli kimu kama chaleta njenja kuguma nawe soba ukwabulira ne wengenda bwenzi sobola kuba msisobola ne stani ne yegulumiza atya soba kunzi jako iranja galo nesige nani kwesige mvirenga tukwatagana nga mukama we yatugasa wamu wetu ne bazane musubira ne yomuntu warabe no video warai no wabamu ne subi Haka umukazi ya hizo ukunja galo yongo mtima baku tuwalata. Siso vola, siso wakwa gala mulana. Kati unu ya musumba mbo kenya kutuwalata. Wanga kati budichimwe chili ukunze chichi. Kati nao ya gala sente na yuwa rukumi. Ngato itide muye, sizi kuwa. Atena ange uwe ya gala sengo to yise muunze tazi kuwa. Tuwa kwa atagani, nani waza katuonda. Kadifabata ina namba ya avu Kenya, tunakura tuyo kujie uo kasete. Leda kuchachi jeri, baji wandika kuchachi ya. Jeri yangi. Kadinga mkuya nga msumba avu Kenya, chini bubie no, umuchara mpe yoko. Ii, na kugamba, genda yoko akuwe, haumbangu. Halo geno tuka nga mzedo kukubila. Badi ya avu Kenya, avu Kenya baga mkubilo umuchara. Atuwe oda. Si ya zikola. Wade si ya zikola. Wade nze zikola. Mwubani na inga zikola. Mwuchimutu ino kukiri zigeni. Mtuja mna ye. Tuje. Esante katuino zikuwa tangecha atika. Tumanye tuziri mbaje tuino kuzimba. Tuino kuzara. Katuwe ngenda nkuma ukuzara. Eye nkola njaga dekatinebisa nga nganze. Nganza ino towa oda. Noza mwuyangu wile simu ngamba tomuwa. Nenda. Ati kasa gamba tomuwa mba sikuwa. Kasa gamba tomuwa sikuwa. Kasa gamba muwa nga. Kati walu wabune nefabali yeyo. Awa gamba. Nange mchala wange. Bobanga omwagalo inakubiranzi. Ti omchala ono omwagala. Amperafu. Tasobola kukiriza. Kumukazi. Tasobola kukiriza ante. Sali. Wabe lao. Goya galo kuwa. Baso kakubira mchala. Eh? Ate ye waba kone kwa gendo kuwa. Baku wakafuna esi mmeka. Sari. Wakafuna esi mmeka nga mchala kugama mwe. Na ya wana bali onda ni besu nguo kula wako mkulu sari. Eh? Besu nguo kumula wako. Bagala mula baku. Mbamanya weza kile ye bibi. Pole nyonyo. Halikuwa pole. Oyo. Bubanga yoba tena ya li pole. Ndaba li pole. Okusinga kogo. Yugira mazima. Aga katoni. Oli musajja taba mubigambo. Mutu wa pole nyo. Ila wali online mweku atesali. Adewe chime chokulia.
agenda nyo ngera mazima era omukazi agenda amfumbiro mukuru sale basaje watutalia gwa singo okulya sale talia zina mula bire mbali bamteredde amalewa talia bamteredde wenkoka talia ye ali yako katona na bire ka katoyo abamu wakata spend agenda ku spending anyu Tadikarumia abantu enjala loko amugaya ntitali aloze mbya ye yaba anti atwali okuwaso omukazi nga yali anyu sali talia ye talia sali talia kano kani anti kat kunywa yaula kunywa no mutima wengu twa sali talia ye talia kale wa talia kanka mulekere kale toyanziza nyo esto tusu sembeza nokuchaza katukulindirire ngo okomawo ngenda kujja kubera nga tukuza anniversary era ne okuntu alani ko airport ya kamuja kuntu ali tekina buzibu wetuli no bakubira mu ntu ali muloza ani agenda okuntu ali mwe bangi kati mufuse tuli family okakasa kati tuli tufuse ba Luganda kati tuli ba Luganda tuli mukini okay era abana bali online mwe kwato ono omwami omwami wa mazima Mwami murungi nyo nebo mwagala itaka ne mu mwagala chi mumwe kwati ajja bakolera ebitufu muve ku bafera abasfera ne mutuke nonga tewali itaka tewali kasente na ne babalya sente na yono chakola kitufu akimanyi alina omutima omusazizi omuzadde alina omutima omuzadde awusaliwo musingira yalumiribwa ya gundi eki abakubakye kubanga bambi abana babona abana nende batuke nonga sente bwawe tuwali nze neba zakatonda sente za nesanga mu banka era omuntu yambakingira mukama mupeera omukisa amina ate towola bagambi omuntu katajja kuwona wola ne kakano abasinga tebanana kusasa wali ogwe nawo obukado naye mpaka kati myaka kati kuwola baite mu mwana ubwo komeka kunze okuwola nawe sirela okuwola eh ngambe ndi mwesi gwane oli mwesi gwa mbanku wane ngamba zilie na inga sikuwola mbanku wakati oli family kati mbanku wola ndi mbayo mu bibi ndiye linda nzile yo ngenda ku kali mu manyi bagamu mulya mamba abomu navumaganya ekika naye katukwagaliza obuwanguzi. Amina.